Wadenge ekisaawe kye Namboole kirina okutuuza abantu 412, enfunda ezimu abantu balabiddwako nga bajjudde mu kisaawe n'abalala ne bayimirira ku miryango. Kino kiviirako embeera ey'obunkenke, poliisi gy'egamba nti etaataganya ebyokwerinda. Bwe tunalaba ng'ekisaawe kijjudde tujja kuyimiriza, bali tubagambe nti muddeeyo mugende mu bangi yabaguzza ttikiti. Naye abamanyi nti ttikiti bazitunde nga zijja kukola ki? Nga zijja kumala. Wabula ne FUFA egamba nti kino kiva ku bantu abacupula ttikiti zaabwe ne basussa mu muwendo gw'abantu be babategekedde. Tutadde ekigambo ekiyitibwa security kumpi mu buli kifo kye tutundira n'ebyo tusuubira nti ebicupuli mu bifulumira. Kakati gw'ojja ne ttikiti enkyamu naawe agiguza, mwenna kakati we tukukwata tugenda paka mu kkooti kubanga erinnya lyonoonesa abantu balina okukkiriza oboolyawo. Ffenaffe twenyigiramu nga FUFA, so nga ate ffe ttikiti yaffe eba ntuufu etundibwa mu kifo ekituufu. FUFA era erangiridde ebifo eby'enjawulo mwe banaatundira ttikiti zino okwewala okunenyezebwa nti bwe batunda ttikiti ez'ebicupuli. Shell Capital, Shell Kireka, Shell Kibuye. Kakati ogenda mu ttoto ina Natete, Bweyogerere, Kireka, City Center, Kajansi. So nga ate ogenda mu Kobe tutundira abantu wa mirundi esatu. Tutundira e Kasubi, tutundira e Bwayise, atene na Mirembe Road. Wetugenda mu State Oil. Gwegenda buli wola ba State Oil Branch wano mu Kampala. Abantu baweereddwa amagezi okweyambisa emiryango emituufu okwewala omujuzo ku miryango mwe batalina kuyita. Waliwo gate eyo ng'ogiyita kuva ku Nasanga Road etunudde ne Mureri. Eyo ye Southern Gate, eyo ye Pink Ticket. So wewetolola bwoti n'otunula gwava eweyogerere, waliwo gate gy'otandikirako. Eyo ye Green Ticket, bagiyita Eastern Gate. Ate Northern Gate ye yetunudde eweyogerere ku kiyinja waggulu etunulidde mu Mamedito Hotel. Eyo tugiyita Northern Gate, era tiketi yayo ya blue. Ttiimu ya Ghana yakutuuka mu ggwanga lunaku lw'enkya olw'omupiira gusambibwe ku lw'omukaaga mu ssaawa e Namboole. Sam Mpoza, NTV.